غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أوكسالة جمعة مسجد جامع إنينما olwalero kukulembeddwa mu Sheikh Ismail Tamsuza ngo n'abayisiraamu abasomeseza ku bintu bitaano Allah byagabira abo bokka basiimye tejjukanye ku bintu ebitono ennyo Allah subhanahu wa ta'ala bw'aba abigabye yaliwo abaddu batono Allah subhanahu wa ta'ala waliwo ebintu nga tabiwa buli muddu nga aliwo abaddu batono nnyo Sheikh asose n'obulungamu n'ategeeza abayisiraamu nga Allah bw'alungamya oyo gw'abeera asiimye bw'atyo n'abakalaatira okubukozesa obulungi ku bino ku bintu Allah subhanahu wa ta'ala byagabira abaddu naye ng'aliwo batono nnyo mu baddu ekisooka alhuda bwe bulungamu baddu ba Allah obulungamu Allah abugabye batono nnyo mu baddu bakadde bange obulungamu Allah abuwa batono nnyo mu baddu Allah yasiima n'obubaya Allah mberenga mumwe bazabaddu ba Allah. Obugumi nkiriza nacho kimu ku mutonzi byagabiro yogwabera simye ngabukute kya kubiri mu byasomeseza. Ekyo kubiri asaburu we bugumi nkiriza baddu ba Allah. Obugumi nkiriza Allah subhanahu wa ta'ala wala tonenye mbaddu era. Ekyo kusatu kibadde kya kwebaza mutonzi eri ebyo byatukolera mu dunia. Kyokkane enyamiro lw'abayisiraamu abatono ennyo. Abakola ekikolwa kino eky'okwebaza omutonzi ekyokusatu kuyuku bintu Allah subhanahu wa ta'ala byagabira abaddu nabiwa buli muddu ashukuru okubeera nga twebaza Allah okwebaza Allah Allah akuwa batonenyo mbaddu batonenyo mbaddu bange abanneebaza baddu ba Allah mutunuye Allah gyatujje omukyala omulongoofu kusa n'okujjukira Allah byamaliriza nabyo bw'atyo n'akubiriza abaami kusa abakyala okufaayo ennyo eri obuvunaanyizibwa bwabwe ekyokuna kuyuku bintu Allah subhanahu wa ta'ala byagabira abaddu naye ng'aliwo batono nnyo alhikima kitwagandawa zaffenna amagezi amazaali Allah wakuwanga amagezi amazaali ng'osobola okwawula ensonga mu nsonga Allah oteekeddwa okumwebaza ekisembe biidhinillah mu bintu Allah subhanahu wa ta'ala byagabira abaddu naye ng'aliwo batono nnyo maddu almaratu assaliha ye mukyalo omulongoofu ku bintu Allah subhanahu wa ta'ala byagabi abaddu abalongoofu abaddu abatono nnyo kye emukyalo omulongoofu mutye bwe bayisiza abaana Allah yagezesa n'omukyala n'ayoka okuba abaana engole baddu ba Allah abakyala mukole obuvunaanyizibwa bwammwe Allah subhanahu wa ta'ala yalagira okukola n'abaami tukole obuvunaanyizibwa bwaffe obwo Allah subhanahu wa ta'ala bwetuyagala okukola eri abakyala abo Lubega Sadati Delta TV ya Masukuru. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.